kitalo owa polisi bamutemudde tata ase abaana be babiri ensonga yino Golola Moses bamunonya Wuno ayogedde lwaki agona gasinga kaugobolindirira mu bujjuvu enkwaniriza muje baliko jona jamwakedo nako lwalero okubanga te mujikwasaganya kansubire nti jibatambulira daddala bulungi nyo mukama katonda yebale nyaba nkomide gwe ata na subscribing agana maso o subscribing otekeko nakade ako wabelenga ofuna notifications buliwe nteka video mpya ata gwe subscribing edda tusimira daddala tojango kwa ainayo comment jireke mo comments section video jimpere like ate tweyongereyo intandise ne muwala wa president Museveni omukyala amanyiddwa nga Dr. Angela Nagasha era ngono afuuse ensonga ku social media omukyala ono oba omuwala ono munnange ate president Museveni yamuzaala mu mukyala we namba 2 oba kyetwandiise nga side chick era ngono munnange omukyala mama we amanyiddwa nga ND Kunkunda ono nno bambi ate weekend eno ewedde yayanjudde omulenzi we amanyiddwa nga tumuine mutabani wa jeno eli tumwine mumaka gabwe wali eliantonde e president Museveni ate munange kumukolo yete yabaddeko wabulanga munange yakikiriddwa mutowe amanyiddwa nga jeno Salim Sale e ate munange omukolo ate gwo gwatambulidde ddala bulungi nyo nenga abantu bo babadde ate munange bewunyeza nnyonyo ddala olwokuba nti munange Museveni ayinayo omwana oyo omuwala gwolabaawo ate nga abantu abasinga babadde nga tebamumanyi munange kwegamba bamu bo ate bambi kyabewunyisiza nnyonyo dala era omuwala oyo wedding ye egena kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 2/6 omwezi guno feka tumwagalize ate ekisinga ebyo byo nga tubitadde mabbali ate ebiri eruuyi eno maziga goka goka omulalu amanyiddwa nga Ronald Kasirye ono yalumbye poliisi yekyegegwa ate n'akuba omupoliisi Francis Tindiebwa ejjinja ku mutwe bw'atyo n'amwasa akawanga ekyamuviiriddeko okufa Fred Enanga ate munange yakakasizza amawulire gano kyetaaga alo nyonyo dala eka tusabe mukama katonda ate omwoyo gw'omugenzi agumuza mirembe era amusonyiwe na byonna ebyamusoba kwa bulanga mu ngeri emu bo abantu babatuuze bagamba nti omulalu ono eyakubye omupoliisi ejjinja ayinza okuba nga bambi waliwo ate munange embu mission endala ate eri emabega wa kino naye nga ye omukulu Fred Enanga yagambye nti bagenda kuba nga ate ensonga eno baginoonyerezaako eno omulalu ono bamunoonyerezeeko bamutwale ebutabika balabire eddala oba ddala kituufu yabadde mulalu oba nedda nga ate embeera y'obwete bweri eruuyi eyo so nga ate era mu ngeri emu waliwo amawulire ate agatali malungi omusajja ennakaseke ono atemudde abaana be babiri era ng'ono munnange ye yabatemyetemye najjambiya bw'atyo kukakana ng'abamizisa omusu kigambibwa nti omwami ono abadde munanga abaana bano nga abasuubiriza okuba nti si baana be era kye kyamuviiriddeko kuba ng'ava mu mbeera bw'atyo n'atabuka n'anyiiga bubi nnyonyo ddala ate n'aba lumba abaana ku ttale gye baabadde ebwati omunnange n'akozesa ejjambiya n'abatematema okukakananga abamizisa omusu kitalo nnyo kitalo ddala heka tusabe mukama katonda te emyo gy'abagenzi bwatyo agiramuza kiseera abawumulize eddala mirembe asonyiwe na byonna ebyabasobako bambi ate agumye n'ab'enganda zaabwe ebyo byo nga tubitadde mabbali eruuyi eno munnange ne waliwo omwami eyavuddeyo ebwatyo n'atandika okuba ng'alumiriza omwami amanyiddwa nga Golola Moses ne management ye era omwami ono agamba imbuno yali aina okubanga lwana ne Golola Moses omwezi guno naye ate munange tekyasoboka era agamba nti Golola Moses ne management ye munnange bamulyako esente ze nga bamusuubiza okumupromotinga olw'ensonga nti naye ali mu bintu bino ebyokulwana era agamba nti yali mu mawanga ag'ebweru eyo n'asalawo okubanga ate anoonyaako management ya Golola kwegamba bakwatagane oba oliawo bambi asisinkaneko ku Golola olw'ensonga nti yali amwagala nnyo naye ate kwegamba emmesages zonna zonna ze yaweerezanga byatuukiranga wa maneja wa Golola era ne bakwatagana bulungi nnyo ne maneja okukakana ng'amuweereza akasente naye ebyembi ekiriwo ye maneja munnange akasente yakalya kwegamba n'atandika okubanga amubuzaabuza kati omwami ono avuddeyo ne yeekubira omulanga era ng'anoonya Golola Moses ngenda kubanga ate akatambinka ku
kuteerako gwe kennyini omuwulirize ate nga ayogera mu bigambo byenza kamba sibulire wano tusinkane mu video enaleze kombagala nnyo bye nga bano bazimba amayumba okuvaako kalina bangalo bakola plani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga tojja. Hello Bruno ke jebaleko mukama wange obulamu bugamba butya Yesu yeebazibwe. Amanya gange bampitabudu nvira Uganda ndi 29 najja kweyiyanga era omuna Uganda omulala bwagenda okweyiya natuuka eno mu 2022 era nali nakatuuka corona n'atandika. Naye ngeera otumanya Abannayuganda tulemerako netukazanya. Kati nze nayingira ebya nava Uganda ng'olwedde nwana kati ntuuka eno ntandika okulwanira ebya ddala nkyusa. Uganda nali nkola boxing kati we natuuka eno ne nkola ki ne nkutandika montaye. So baali bantraini nze ebbanga lyonna lye nava Uganda nga ndi eno nga bantendeka. So bwe natuuka ne ntandika okukola vidiyo zange nga nsaba Golola. Vidiyo zange bwe zatambula omuntu omu nazitambula ne zituuka ku maneja wa Golola ayitibwa Akim. Akim ono yangamba ayagala kusooka kumpromotinga. Nansaba obusente awo yali ansabye miliyoni 2. Ne mugamba mukama wange no tuli mu lockdown tetukola tetulina yadde 10. Nze ne nkwata yangamba ayagala kusooka kumpromotinga. Nansaba obusente awo yali ansabye miliyoni 2. Ne mugamba mukama wange no tuli mu lockdown tetukola tetulina yadde 10. Nze ne nkwata neyayiyawo nenyiganyiga nenvaamu emitwalo 5 ogwasooka. Namala gamba nedda zino sente tezimala ne nnyongera emitwalo emirala aga. Kati nangamba awo nateekamu eddoboozi lya Golola tiza ne litandikira bakochi bane mbagamba kochi ngenda Uganda ngenda kulwana ngenda lwana ne championi. Eno kati awo olwamala omusajja nemuwa sente ne Uganda nayina management ne bamutwalira sente. Olwamala omutwalira sente omusajja yali angambye mbuno fight egenda kubeerayo mu gwakubiri. Baso kagamba genda bera mu December. Bagikyusa bagamba genda bera mu gwakubiri. Babikyusa bagamba kakati ochali wansi nyote tusobola ku promotinga. Naye ebintu Golola naye yabijemu amanyi kati tusoke tulindeko ne mugano no nziriza obusente bwange bumpe indikana kambata neya msajja na agana nengeza akawo Musa basente nakuno gwakataddamu messages ane bwenzi musindikira taddamu tayogera nange tamanyi nakumanya nenga kunyamba omusajja oyo mungambira mpaka sente kange ndikana kambata nange neya bweya. Sigamba nti nasoma nti nkola mu office nedda ndya ku kitone ndya ku mutwe gwange naye ate omusajja babaagala batusuulira eddala ye yangamba avuga emmotoka ya bukadde 300 simanyi kati nze mubanja kakadde ikale kwegamba mbadde nsaba kunyamba mu ekyo mukama akumpera omukisa. Bruno ke goodbye avudeyo ndi 29 I love my country for God and my country.